Okusoka muganda wa Fred Rumbuye nga tannakwatibwa namuzzaako mu kafubo. Bino njagadde mbibagambe mutegeere muganda wange mu birwazze n'abagamba nti kino ekintu kye tulimu kya ddala. Olalongo mubadde nezi opposition. Mubadde ne babesige, mubadde n'abo mamugisha muntu simanya ba kwegamba Museveni yali yateekawo bizonto bye. Naye mwe mwavuddeyo abaana ba Nuupu muli ku kintu kya ddala. Muganda wange Fred Rumbuye nga tannaba kukwatibwa yanzizaako mu kafubo. Nangamba kojja, ettaka wano ntandise okwekengerawo. Ne mugamba Fred ettaka awo wangaalootya. Tulina ebigambo ebirala bye twayogera bye saagala bagamba wano. Ne muwa amagayizi ne mugamba Fred omanyi ky'oba okola nti Fred va ettake. Nangamba kojja omugezi okimanyi nti nze nakoowa amawanga. Ne mugamba Fred ku value gy'otuuseeko. Era naawe alaba video yange eno. Bw'oba omanyi nti olwanyisa Museveni ng'oli mbusi obuyabayaba nga buttaka obwo. Oli mbusi obuyabayaba nga mu Dubai awo. Awe Dubai, mwalabye Kagame bwe yatutta omusajja ennyonyi namba. Mwalaba aronda Nyakayirima mu Emirates akaana kaamuwa obutwa mu kagiraasi. Karonda Nyakayirima o air hostess ye yamuwa obutwa. Ne wallahi nothing has ever been investigated. Nye njagala kubagamba nti singa tufuna government entuufu United Arab Emirates airline yamwe eyo tugenda gikola ki? Mwatu omusajja. Ntambuliza video eno. So mwe baganda bange mwenna abali ettake abali mbuso obuyaba yaba South Africa. South Africa nabeerayo. South Africa mmanyiyo. Emabega kaawo basso omwana mulenzi e Soweto. Bamukubye amasasi mu Porsche. Wallahi Porsche bamukubye bukubi masasi ne girlfriend we. You can hardly see those things in these kind of countries. Munowe musimanya simanya wa no. Even if it happens. Kati gobobo yogera ku Museveni, bobo yogera ku nchuka chukango vera mugwanga ngerio. Security soka ojewe. Security soka gwe ojewe. Bwemuba mubera mu nsezo. Mubere mu nsezo nga mwetaddeko security, mwetaddeko ebikomera. Mu nseyo olimu ligale oba irigale. Kubanga bana basajja bajja kukwata. Ekisoka kubanga babu anonya weakness. Weakest link. Obiri mu nso yogerera mu 7 oyogala kujja ko mu 7 ne wallahi ocha subscribinga ku embassy yawe. Watan anange mwemwerere mu namwe oyagala kujja ko mu 7 ne yo ocha subscribinga ku embassy ochali mu nime bakukwata bukwasi nga bakukwasa nsi. Mwamukitegeera, njagala bana Uganda mwemwena mukitegeere. Nze kojja omugezi gwe mulaba wano, I've spent all my life nga ndi bweru wansi wa Uganda. So, manyi buli security ya nsi yonna. Okitegeera, kati ndi ku mwabali ettake. Mwabantu abali ettake. Ambassador oli bwe yavaawo. Kino kimubiru ne kijja. Okusooka bannayuganda njagala okubaloopera. Wabula njagala ndabe nga video eno mugisharinga. Okay, madde ku kyalumbuye. Lumbuye ne mugambo manyi Lumbuye nti. Lumbuye vettake. Nangala kojja sina gendaga. Ne mugamba Lumbuye. Takawe security yawe eri etya. Twajja kawe ttaka abantu abamu kye mutamanyi. Ne tukola risk assessment yawo. Ettake we wantu wokera ku makyo omuntu nakukuba essasi n'adduka. Ettake wokera ku makya buli kintu kyonna mulaba mwe baforena abaliyo kyonna kiri mu lukukaayi.
Temumanyi chichi chigena maso. Etake mwe bannayuganda mwenna mwenna abaliyo muli yirigale. Mwenna mwenna abana abakola mu fabrika. Mwenna mwenna abawala abali mugundi visa za mwezo naza gwako. Kati muli under the control of chirie kisajja chimubiru. Kati baleta mission ya Lumbuye. Byonna nga betwabi bannyonnyola. Lumbuye betwalwane nnyo. N'abalemerera okubeera nga bamutikka Uganda. Mukitegeera kati ne bagamba what is another option. Mubiru alina security attache ku embassy Ankara. Embassy ye Ankara buno obwana buanza seti yabule ne ka group kaabwe aka UCT ne bufuna meeting. Muina bi group bye mulimu. Muina ebintu bye muteesa. Mubeera wamu bwe muti nkimanyi ng'abayiiya n'abaana bange ab'ettake mwetereeze security yammwe. Ekisooka mukya subscribinga ku embassy ya Uganda, ekyokubiri mukyali bannayuganda, ekyokusatu muyina ebiwandiiko byammwe tebiriiko. Kati buno obusajja ne bukola mission okulaba nga buli muntu yenna yenna subscribinga ku People Power oba Nupu. Bagenda kumuteekateeka ebisango. Mwalaba ka video ke nabateerayo akashakira singa teyalwana. Obusajja bwali bumuleeteddeko olugezigezi kati buli lunaku babaza pato. Kakati pato lwaki afuuse ekizibu? Pato emabega kaawo. Bano ba lawyer anza gwe baleeta. Manyi baali babaze. Bali baba zenge mitwale ejo musanvu sente mpitirivu. Kakati bwe babala. Neno message eno jitatewa. Ngana yusijira. Jisindi sewa. Unide kukatono temuvako. Ok. Nkomyeo. Pana abantu bwe babala. Bwe twabale messa emitwale ejo musanvu jino. Bano baanza ne bagenda ne bagamba omusajja ono omutakisha ono omufere nti abantu abaamulemesa bamukuba akagundi akaboozi ne bamugamba nti pato yakulembedde gurupu emwonoona ku social media. Pato yakulembedde gurupu eyonoona omusajja oyo ku social media. Kakati omusajja oyo gy'abeeredde omutakishi n'atandika okutiisatiisa omwana ono pato. Era baanza bano mwali mu plani ze ne ka gurupu kammwe nga ne mwannyina ze Harriet mwagala omukwata. Mwali mwagala mukidnapinga mwannyina ze Harriet. Ne Harriet n'abanguyira mangu engeri gye yafuluma takete mwategeera. Wamukitegeera. Engeri Harriet gye yafuluma mu takete mwakitegeera. Kakati. Omwami ono yasindikirako pato message. Ono omwami roya. Nagamba, why are you not giving answer? Omanyo luzungu lwe luyabayaba. Because also your Nuputaki is under the bad propaganda. Because all of them is yours organization. We will apply against you to court on Monday. And I will try to make you deport from this country because we believe you are a lie organizer and we believe you are making all this fake and stupid news. If you want to show that we are wrong, you should be a very open to those who make this stupid news and those who publish our picture, and you should write a reply. Kakacho no musajja sente bwezabalema. Natandika okutiisatiisa pato. Sente bwe zaabalemesa ziri emitwalo omusanvu. Natandika okutiisatiisa pato. Kati pato bwe yabadde ava okulaba eggulo n'ankubira essimu. Emabega kaawo n'angamba kojja ngenda bwe nti ne bwe nti. Kakati kino bwe kiti n'ebirala bye sigenda bagamba. Naye n'angamba kojja. Siri safe. Siri safe abantu bano
bategera nti nyenze kubanga ku poli wali kukunde kachere simanya kachere zaka kukukomera lumbuye wali bwaba akayingira wano oyo mwami engeri jali omutulukayi yategeza kuba sirikale nti bamubuliranga nga gundi azze pataze kati pato yabadde afuluma bwati bamuchika akamotoka kato era mwena bamunonya pato tali mu Istanbul pato bamututeyo era singa tetusabe tetukole kyamanyi nnyo pato ono bayinza omudipotinga faster than ani rumbuye kubanga ye nkwata gye bamukuttemu yondala kubanga enkwata all along ebaddemu embassy wamukitegeera ebaddemu embassy ebaddemu nani bano baagala mbu kukola ki kuforminga threatening group mbu tubatye njagala okubakakasa nti pato muyina okumusabira kino nkyo njagala kukibagamba nze omanyi njogera amazima pato has been trailed babadde bamunoonya nnyo ne pato ne baba namukola batya that is not going to affect rumbuye n'olunaku n'olu kubanga ye rumbuye ali mu side ndala naye tukyalinawo hope ya pato nti butu namufuna wali kubanga tukasuse drone zonna zimunoonyezza tetunamanya wa wali kubanga ye pato ekizibu kye nti ono omusajja gwe yalemesa sente oyo omusajja omutulukayi yamuliko situmanyi bayinza okumwanguyira ne bamutwala e Uganda naye mmwe baganda bange mwenna abasigadde ettake nga mukyawagira enkyukakyuka kino kye kisooka Take it's a mafia state. Njagala namwe mugwemu. Omanyi Bobby agenda nayimba akayimba kano nti mugwemu akatengo. Bobby abatabagambye bannange kwate jambia, kwate mundu, kwata chi. Bobby ayogerera ebigambo mu parables. Bobby olw'okuba ye mukulembeze tajja kukera kumakya akugambe kojjo mugezi kwate mundu. Akugamba kozesa buli ky'olina. Mwe na buno buanza mutambula nabwo munywa nabwo mwe na abakazi mumubanyi mwe na kana kasajja ka anza kabendako ekisooka mwa bali ettake mu boycotting bu business bwa anza bonna bonnobo mu boycotting wali ku hotel ya Mama Teresa bonna abanyampi bonna mu boycotting ewo ekyokubiri a knife for a knife kino njagala kukibagamba mwe abaana abali ettake ffe South Africa twabikolanga era kyovola banga e South Africa omuntu yennanga wa NRM nageza akwata ku muntu wa people power biggwerawo kino kyo njagala okukibagamba mu nsi zino bwe mulabanga tewali mateeka kino njagala kukibagamba this time njagala okubagamba tutuuse ku kisenge an eye for an eye ntambuliza video eno mwe baganda bange mwe abali ettake Buno obusajja muleme bua wazi. Mwe banyina ffe muyina abaami be mumanye eyo. Mwe abaana abawala muyina abasajja ba mafia be mumanye eyo. Mukwate kanuka anza mukanyole ensi.